ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد ان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار تمتندز الله عز وجل لما تند مالون جرا مجرو اغم غواني دي تموجا جرا تاسوم بيستاني وكلا بانكانيا tumwebaza ebyengera byatuwa nga mu byengera byatuwa teriyo kyengera kyeyatuwa nga kyenkana ekyengera kyobuisiraamu tumwanjagira abere nga akitukuumira tumwanjagira aleme utuja munsi muno okugjako nga tuli ku busiraamu obutuufu obwo nabbi saaal wasallama bwe yajja nabwo nga tuli ku kigambo kya laa ilaha ilallah era nga tuline kusunnaza nnabbi saaal wasalama jagrasaira naye emirembe umubamuhaman w oyo weyatutumira nga kyakusasira eri ebitonde byonna tumwanjagira okusaira k nmirembe biberenga bibunira dala abantu benyumba ye bonna ne basahaba be bonna okutwalira wamu naabo bonna abamugoberera okutusiza dalnesonalablun abakkiriza kyengera kyamanyi okuba ntitukyali basiramu nga tukyali kumwaliro gwensi nga tutambula nga tuli balamu si magezi gaffe wabula byonna ebyo buyinza bwa allah nakusasirakwe tumwebaza okutulungamya alhamulilah la hadana lhaa wamaknna linahtadiya laula an hadanallah mud wa allah ibulisi tagezanga nakulimba nomulundi ngumo nti gwe okulungama okuba nti oli musilamu okuba nti obikkura kuran ngisoma okuba nti oyimirizaawo esswala taano buli lunaku okubeera nti owuliriza emisomo gino abawali mu baffe gye batuwa tolowooza nti obwo buluŋŋamu magezi go buliisi tegeeza ngako n'ekubuzaabuza era neekulimba wabula buluŋŋamu owaava eri allahu azawajalla nakulonda nga sikalulu n'akulonda nga si kalulu wabula kusiima kwe nasalo nagamba nti omuddu ono kamuwe obulunamu omuddu ono kamuwe kamugabirire okuba nti akola ebyo byenjagala ku nkomerero muwe ejjana si magezi gnndagala si magezi gange tewaliwo nomo ekyo akifuna nga kiyitira kumagezi ge wabula kubeera kusasira okuvudde er allawjala nolwekyo tulina kukola tuyatulina kumwebaza kyampaka okwebaza ebyengera bya allahu aza wajalla la in shakartum la azidannakum ayi eyo tujimanyi burungi nyo bwemunanebaza nja kubongera wabula wala in kafartum ina athabila shadid wabula bwemunakaafuwala nemugana okwebaza ebyengera bino allahu aza wajalla byabawa obuzibu bubolekedde kuba ebiboneezi bya allahu azawajalla bikambwe nolwekyobadbalabaruni abakiriza tusaanide twebaz ala aawajal okutuluamya la nlwekyo mwebaz nomwebaza otya kuyitiriza kukola mirimu mirungi bwati mbaka muhammadin al wasallam bweyakolanga bamama abafe abalungi abakkiriza bamaama bafe barungi bakyala bannabbi sall llah al wasallama lathia llahu anhunna batunyumiza nti nabbi sal lahal wasallama yayimiriranga ekiro ebigere nebizimba ne bambuuza nti ya rasula llah kad gaffara llahu laka matakaddama mindhambika wama taahar kiki lwaki wekola bwaotyo lwaki weeteeka mu mbeera efaanana bw'etyo nga allahu aza wajalla yakusonyiwa amazambi gaagaakulembera n'agalijja yabaddamu kyo owekitiibwa salla llah alii wasallama afala akuna abdan shakura nuagala mbeera omuddu ateebaza kuba ebyo byokka ebyo ebimenyeddwa okuba nti nno allah azawajalla yamusonyiwa ebibibia ebyakulembera n'ebirijja ekyo kyengera mu byengera kati gattako okuba nti yamulunda okuba nti yennabbiwa allah asembayo khatama anabiyyina waal murusalen yeyasiiringa naggalawo okuba nti ababaka bakka ababaka bajja nobubaka obuvuddere allahu azawajalla ekyo kyengera mubyengera naba nga yamulunda okuba nti kyekitonde ekisinga ebitonde byonna okuba nti kyabbeyi ebyo byokka bimala bumazi omundu okuba nti yebasa allahu aza wajalla kakati gwe omuddu totuuka ku levo oba ku ddaala eryababaka gwe toyina abyo birungi allahu aza wajalla bye yakuwa byoteekeddwa kwebaza ng'ekyengera kino ekyobusiraamu kitadde ku bbali teriyo ddala ddala lyengera nga allahu aza wajalla yabikuwa ng'oteekwa okubyebaza weetunuulire gweweka weetunuulire bu'ofaanana engeri allah aza wajalla gyeyakuwundamu wetunuulire ebiyungo byo tonalabayo mulema nga tayina magulu ng'atambuza mikono gye gino gyagenda asimba neyesitura katusooka okubamuakafaananyi nti omuddu oyo musilaamu alhamdulillah naye agenda emmanju agenda mutoireti akola atya akola atya weebuuzi ekyo tikikumala okwebulirira nogamba nti alhamdu lillahi allazi binimati tatimu salihat gatunuulira atayina mikono agende emumanju a akola atya yerongoosa atya naye gwe oyina emikono ebiri oyina amagulu gaabiri oyina amaaso go abiri galaba bulungi nnyo oyina amatu ga abiri gawulira bulungi nnyo oyina ennyindo olina sense of smlling eri yabaddu nga talina sense of smelling ebyo tebikumala kwebuulirira tebikumala kwebuulirira nokusaba allahu aza wajalla abikukuumire ddala ddala obeera otyan'ebiyunga ebyo byonna ne bakugamba nti nno allahu aza wajalla kino kyakwagaza noogaana nooboggola noogamba mulesa eddiini empya mutuyitiriddeko ebybigambo nga bifuluma muggwe ate nomala nogamba nti no ashadu an lailaha inallah anna muhammadan rasulullah nga bakusomedde ahadisi za nabbi sallallah al wasalama nogamba nti twale eri thisis a modern world fs sentury ebyo byayita ddala ddala obeera okakasa kyoyogera era obeera okitegera oba oba oli kuntoleza ibulisia tuzukuke before it's too late tuweba zibiengera bya Allahu azza wa jalla ngatuyitiriza okkole ebyo ebimusanyusa ngatuyitiriza okugobera mbaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallama qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wa yaghfir lakum dhunubakum udiriza banna qul in kuntum tuhibbuna Allah bagambe

okugoberera mubaka muhammadin alaihi wasalama bwe buwonero bwoauawabo abamwawula mubwomubwe atali kumugattako kintu kirala kyonna atera nga bagoberr mbaa muhamadin wm muebyo byona byeyajja nabyo baraklla fikum wajazakumllah khairan tugenda mmaaso nomusomo gwaffe ogwa obukulu bwekigambo kya la lalaha allah tumazemu akaseera nga titutununira nsonga eno olwembeera mumbeera tusaballa aza wajalla abo abagoberera ebyo ebiba bitusomeseddwa turumu kitabo kyaffe laiaha allah manaha wa shurutuha wa nawakiduha wafadairuha ekyamukadde waffe sheikh abi abdillah muhammad bun said raslani fia kitabo kyaffe kyetuli mukutunulira jukira bulungi nti omulyango ogusooka manaha amakulu gekigamo kya lailaha inallah twagumala netutunulira omulyango gwokubiri surutuha obukakuriza obwa lailaha inallah netubumala omulyango ogwokusatu nawakizuha netusalaho tugubuke gwe tuba tusembyayo netugenda netunona omulyango ogusembayo fiuhaobukulu bwekigambo kya lailaha inallah nga twagala tutegerere ddala obukulu bwekigambo kino then tugende okugenda okutunnira nawakizoha ebikyonoona nga tumanyi obukulu bwekigambo kino nga tumanyi obukulu bwekigambo kino baraka llahu fikum wajazaakum llahu kaira she agamba وقد بعث الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم بهذه الكلمة الله عز وجل يتم بك محمد صلى الله عليه وسلم نجي متما نيشي غامو تنو نيشي غامو إله إلا الله أقام أخرج الإمام أحمد بن حنبلي رحمه الله تعالى في المسنده mukitabo kyekimanyiddua ekyekitibwa mukitabo kya imamu ahmada al musnadi ekitabo ekirimu ahadisi empitirivu obungi mitwalo esatu n'okusoba bwotunulira hadisi eyennamba omutwalo gumu mukakaaga mwabiri mu satu notunulira ne hadisi omutwalo ogumu mukenda munnya beisnaden sahihen nga olujegere lwa hadisi ezo liwaayo ezo لطوف عن ربيع بن عباد الدياري رضي الله عنه ونو الصحابي آتن ون يميزا ناقاما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بصر بس عيني بسوق ذي المجاز رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بصر بس عيني بسوق thilmajaazi nalabira dala nnabbi swalla allaah alyhi wasallama naamaaso gange gen nyini ngaali muka tare yaquulu ngaagaamba nti yaa ayuha nnasu abaa yemmw abantu quulu laa elaha ila allah tuflihu mu gaambe nti laa elaha ila allah bemunaakyoogera mujjakulokoka mujja kuganyulwa mujja kutaasibwa mujja kufuna obulungi subhaana allah kuulu laa ilaha illa llah tufulihu mugambe nti laa ilaha illa allah mujja kuba muwonye allahu akbar walillahi lhamdu ekigambo ekyo bannange kikulu nnyo era kizitowa kikulu nnyo era kizitowa teriyo kigambo kyonna kizitowa kwenkana kigambo kya lailaha ilalla oyo yenna afulumye ekigambo ekyo ku lulimirwe ng'akikakasa akigjidde ddala ku ntobo ya mutima gwe omuntu oyo aba agenda kufuna okwesiima kuno ku nsi ne kw akira kyovula bannabbi salla llaali wasalama hadisi ya abu hurayra iri cha cyayumaa musilimu yi tumanyi twajira twajirabako misomo jaffe fe nga tuli mbukwa kulizo nabbi sallallahu alaihi alahi wasallama abu huraira atunyumiza ndi kala rasulu llahi salla llah alihi wasallama liammihi inda almauti nabbi salla llahalahi wasallama yagamba tata umutu. abu abutalem inda almauti مكثير او انقانات الوكفة نمقى من قل لا اله ان الله اشهد لك بها يوم القيامة قولي له قل لا اله ان الله اشهد لك بها يوم القيامة هو يتعطى قام بانت لا اله ان الله njakkuwolereza nakyo ekigambo ekyo nja kkuwolereza nakyo ku lunaku lw'ensonga tuyimiridde maaso ga allah ku lunaku lw'ensonga nja kkuwolereza n'ekigambo ekyo kul laa elaha illa allah olabye teyamugamba nti nogamba nti la elaha illa llah muhammada rasulu llah aa yamugamba kul la elaha illaallah bona okyogera nja kkuwolereza nakyo ku lunaku lw'ensonga naagamba nti faabba ekyo yakigaana faabba ero ojja kusanga nga yagamba nti bal ala millate abdul muttalibi kuba mukaseera ako nabbi salla allahu alihi wasalama wamugambira ebigambo ebyo abujahali ne banne battwaguuty abo baaliwo nga bamugamba nti owa atargabu an millati abdl muttalibi oyagala kuva ku nzikiriza ya kitaawo eno nabbi salla llah alehi wasallama amugamba nti no kuol la ilaha illa llah nga bali bamuddamu atarugabu an millati abdl muttalibi oyagala kuva kunzikiriza ya kitaawo ku nkomero yagamba atya kuba ono abuulayira atugambye nti fa abba n'agaana

aye egamba nti nno innaka la tahdi man ahbabta owaayeggwe muhammad la tahdi man ahbabta tosobola kuluŋŋamya oyo gwobeere oyagadde allah akbar ekyo tekitumala tosobola kuluŋŋamya oyo gwe gwoyagadde wabula allahu aza wajalla inna llaha yahdi man yasha allahu aza wajalla alunŋamy oyo gwabayagadde si magezi go eyo aya eri mu sorat lkasasu aya tanu mmusanfu aya tanummukaala nolwekyo ekigambo kino sikyakusaaga nabbi salla llahu alei wasalama abagambye nti kuuluu laa ilaha illa llah tufulihu orabye tata womuto teyafuna kwesiima kuno agenda kubeera muliro ebbanga lyonna ebbanga lyonna okuva lwe yafa ali mukubonaabona mpaka ddi tewali komo emirembe n'emirembe agenda kubeera mu mbeera eyo so ngaate nabbi salla llahalei wasallama yeegayirira allah ku kumuwolereza kwe yamuwolereza allahu aza wajalla n'amukenderezaako omuliro agenda kubeera nga riwayi zimuzigamba agenda kubeera nga ayina eryanda mu ngatto ze eriwaayendaazigamba agenda kubeera nga omuli ogumwokya mpaka mu bokongovule eno waggulu obwongonga bwesera obwe bulamu bwagenda okuwangaaliramu lwaki teyagamba nti la ilaha inna allah awamu n'okuba nga yakolerera obusiraamu yakolerera obusiraamu ebikwatagana ku abutaalibi tubimanyi bulungi bitusomeseddwa kyekabubaka lyyatusomesa omusomo mu wanvu ng'atulaga ebyokuyiga ebiri mu nfa ya abutaalibi yayimirirawo n'agamba nti nedda n'alwanirira obusiraamu kuba allahu aza wajalla ataasa eddiini yeno ng'ayitira ku mikono gy'omuntu nga mukaafiri oba nga mwonoonefu bwe kityo bwe kyali

sahabi agamba annahu ra'a rasula sallallahu salla llah alii wasallama fi suqi thel majaazi mukatale ke ekamu kano anti nti yalabira ddala sallallahu sall llah ali wasallama wahuwa yaqulu ng'agamba nti ya ayuha nnasu kuba allahu aza wajalla bw'amala okumugamba nti no kum fa anzir yimuka ogenda otiise n'atandika okugenda awali abantu ngaagenda abagamba nti inni rasulu llah inni rasulu llahi elaikum nzendi mubaka wa katonda gwatumye je muli kuuluu laa elaha illa llah tufulihuu uwira agamba nti wahuwa yakulu namulabira ddala ngaagamba nti ya ayuha nnasu abayimu abantu kulu lailaha ilallah tufulihuu muwogere ekigambo ca lailaha ilallah mufune obuwonero mulokoke muona okuyingira omuliro gwa allahu aza wajalla ogutuntumuka nolwikyo batu ballah balungi abakkiriza ekigambo kya lailaha ilallah bwe buwonero teri yagenda kwesiima teriyagenda kwesima wa illa ga ine ci gambo ci no ci gambo ci ala ilaha inna allah biya fa to bidabi na ita genda ta genda abadan duwaci ya gano ko gere ci gambo ilaha inna allah ya gano ko aula azza wa jalla mo mo we mu ko cintu ci lalaci la ilaha inna allah la ma'budu bi haqqin illa allah tedi yo ci sinzu gambo tofu o kujja allah azza wa jalla ggwe allahu azawajalla gwe yawa ekyengera ng'ekigambo kino okiyina mu kifuba kyo era ng'okiyisa ku lulimirwo yongera okukinyweza n'okukola bino byonna ebikyetolodde ebikinywezaawo weewala ebyo byonna ebiyinza okkwonoonera ekigambo kya la ilaha illa llah kuba allahu aza wajalla yandigaana okukikuddiza بونو تشيغاياليدا يانديغانا اوكチकुديزا بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما اتقامت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ام الله ام بكوا الله محمد صلى الله عليه وسلم يا انت امرت ان اقاتل الناس امرت

lwe banaawa obujulizi ne bakakasa nti teriiyo kisinzibwa mu butuufu okujjako allahu aza wajalla wa anna muhammadan rasulullah era ne bakakasa ddala ne bawa obujulizi nti nze ndi mubaka wakatonda amakulu muhammadin sallla aliwasalama mubaka wa allah ebyo bwe banaabimala kyeekiddako wa yuqiimu ssolaa bayimirizeewo esola esswala ttaana ezaabuli lunaku olabye olumala shahada kyekiddako swala ekyo kye kimu kubikulaga nti nno esswala eno nkulu nnyo mu bulamu bw'omuddu omusira oluvannyuma lwa shahada empaj eddako swala wayeoto zzaka okuwa zaka okutukuza emmaali okutukuza omwoyo gwo ng'oyitira mu kusaddaaka mu kuwaayo omutema ogo gwoteka ukuwaayo nga guva mu mmaali yo faidha faalu dhalika ulira faidha fawalu dhaalika bwe banaakola ebyo nga bw'abiraze aswamu minni dima'ahum wa amwalahum bwebanaatoola shahada nebakakasa nti muhammadi mubakawe nebayimirizaawe sola nebatoola zaka aswa muminni dima'ahum wa amwalahum bajja kuba bafunye protecsion okuva jendi emmaali yaabwe n'omusaayi gwabwe omusaayi gwabwe n'emmaali yaabwe ejja kubeera haraamu omuntu kasitaamala okusiramuka haraamu okwyiwa omusaayi gwe haraamu okukwata ku mmaali ye haramu okwiwa omusaayi gwe haramu okukwataku mmaali ye nabbi salalwasallam anaokolamu n'agamba nti ila behaqi l islami okugyako ebyo ebikwatagana ne raightes mu busiraamu emmaali ye tugikwatakoddi ng'oganye okutoola zakka tdhe ni tuleeta omukono ogwekyuma netugamba nti musiraamu oganya okuwazzaka ka tutunulire maaliyo ne tugyamu omutemwa gwa allahu aza wajalla omusaayi gwo guyika ddi ng'okoze ekimu ku ebyo ebikkiriziza omuntu okuba nti attibwa asse munne mu bulumbaganyi abooluganda kasitabagamba nti a a naffe twagala kwesasuza biwedde omusaayi guyika ovudde mubusiramu aa tetukukkiriza olaba nabbi saasalam akoweddendi kulu la elaha ilallah tufulihu kati kokikola nosiramuka ate notukayo nogamba nti nzembuvuddemu notuka yo nogamba nti nze mbuvuddemu ekyo tetukikkiriza man baddala diinahu fakutuluhu bwati weyagamba muhammadin salallaalii wasallama oyava mubusilamu mumt tukuwayo akalembereza ntitugamba owaye musiraamu weerowooza bikibyoyogera ebyo simanya otabusa omutwe nti nedde sitabuse mutwe ekiki a a nze obusiraamu sibwagala mu buvuddemu ee nga tukuwayo ennaku bbiri ssatu olwokusatu kasita lutuuka tuddamu tukubuuza owaayi kiki nti nze nnabuvuddemu sisaaga aha awo sulutwaani ng'avaayo ng'alamula wayenze oli mufumbo aha ngaamayinja gavaayo ebyo byonna muddu wa arlah omulunji omukkiriza tewetantala ogamba nti ojja biyimirizaawo aa ebyo biina bannyinibyo surutwani nannyini buyinza omukulembeze ow'amaanyi yateeka ebibonereza ebyo ku bantu gwe tova eno nogamba nti a nze yimaamuwekitundu wano musiramu ayenze timukuba amayinja muganda wamu ogusi mulimu gwo birekere banyinibyo teweminz tewetuminkiriza nolwekyo nabbi saaaslama agamba illa behaqi el islaami kasitoogwa mu kategole ezo nga be tuzirabye omusaayi go guyiika emariyo tugikwatako azazan dhati nedda aswamuminni dima'ahum wa amwalahum kufuna protection olwokugamba nti la ilaha illa llah muhammada rasulullah nooyimirizawo esala notola zaka nabbi salla llaal wasallam agamba nti wahisaabohum alallah bwona otuukiriza naebyo okubalibwako ensonga zo ziri eri allah bino ebirala byonookola fetetubiyinaako buyinza byokukuta nabyo eyo mu kisenge ekyo oba eyo gye wekwese fetebitukwatako fetulamula ku kino kye tulabako ebyo ebisigadde biri wakati wona allawo jjukira nti akulaba yakuteekako abawandiisi kirama nkaati bin abawandiisi bawandiika buli kyoyogera bawandiika buli kyokola omuwandiisi ali ku ddiyo awandiika birungi ali ku kkono awandiika bibi bw'ovuuma munno nga ekalaamw ewandiika bw'osaddaaka nga ekkalaamw ewandiika eyokuddiyo bwotendereza allahu azza wajalla jalla allah alhamdulillah allahu akbar la ilaha illa allah nge kalamu ewandiika toviira mu awo jjukira nabbi salla alaihi alahi wasallama yagamba nti buli lwo ndi nti ngo allah ngaosimbirwa omuti gwentende mujjana allahu akbar banane okugamba nti subhanallah allah simbirwa omuti gwentende mujjana nolwekyo ebisigadde ffe tibitukwatako biri wakati wo ne allawo baraka llahu fikum llahu khairan hadisi eno eri mu kitabo kya imamu bukhari ne musilimu amakulu eri muttafakun alayi bukhari namba abiri mutano musilimu namba abiri mubbiri noolwekyo wakadba'atha allahu aza wajalla nabiyahu

bwe bamala okunnyikira allahu aza wajalla n'amugamba nti owaaye genda olwanyise abantu hatta yashhadu laa ilaha illa llah wa anna muhammadan rasulu llah genda obalwanyise mpaka lweba nagamba nti nno teriiyo kisinzibwa mu butuufu okujjako allahu aza wajalla kasitabawa obujulizi nebayimirizawo ensonga eyo nebakakasa nti oli mubaka wakatonda a biwedde kyekiddako waukimu swala weyutu zaka kuyimirizawo swala kutola zaka ebyo bwe babikola asamuminni dimaahm waamwalahm tnab aawasalma bwauamb jjukira agambye nti umirtu an wakatil nasa hatta yashhalu abantu bano bayina okuwa obujulizi ku nsonga eyo ekyofa olaba nti nabbi salla llahu alahi wasallama atugamba muhadisi ya abu huraira gye tumanye obulungi eri mukitabo kya imamu musilimu abu hurayira atugamba nti yawulira nabbi salla llahu alihi wasallama ngaagamba nti walladhi nafsi muhammadin biyadihi ndayira oyawaniridde omwoyo gwange mu mukono gwe ndaio yawaniri gwa ya muhammad mukono gwe nagamanti la yasma'u bi ahadun min hadihi el umma teriyo nomu mu ummeeno umma chi umma ya muhammadin sal ah lwasallama jukira ummeneri emiteke ebidi ummatu dawa ne ummatu ijaba ummatu dawa yeruwa be bano be tukowola bacyalemeddeyo mu bukafiri ate umma to ijaba bebo abasiramuka bayanukulo mulanga ne basiramuka katiba banji bwaci kuteka munkola nabdisasa mwagamba nti nno la yasmau bii ahadun teri yonomu ampulilako min hadhihi l umma mweno umma yahudiyun nga muyudaaya wala nasuraaniyun wadde nga munaswara the kristians thumma yamuutu oluvannyuma n'atuukibwako okufa walam yuumin billadi ursiltu bihi naye n'atuukibwako okufa nga takkiriza ebyo byennajja nabyo ebyo byennatumibwa nabyo ayi obusiraamu yagamba nti ila kana min ashaabi nnaari omuntu oyo bw'afiira ku mbeera eyo nga takkiriza mubaka muhammadin sal llah alii wasallama agenda kubeera muntu wa mumuliro nga boola bataatawomuto abutaalibi embeera eyamutuukako noolwekyo allah balungi abakkiriza baraka llahu fikum wajazaakum llahu khairan noolwekyo ggwe wenna atannaba kuyisa kigambo kino ku lulimi lwo ng'osuubira nti nno ojja kutuuka mu maaso ga allahu aza wajalla ng'oyinayo obulungi naye ng'oyitidde mu kkuba eddala lyonna eritali kkubo lya busiraamu mwana wattu weerimba yanguwa zuukuka nga obudde tebunnaku kyako wamanyyabuta gaila l islami diina alan yukubala minhu sorat ri imran oyo yenna akwate kubo oyo yenna anoonya kyanoonya ngaanoonya kutuka mu maaso ga allahu aza wajalla naye ngaayitidde mu kkubo eritali lya busiraamu falan yukubala minhu tikigenda kukkirizibwa wahuwa fi l akhirati min alkhasiriini naye ku nkomerero agenda kubeeramu abo abafaafaaganiddwa agenda kubeeramu abo abafaafaaganiddwa eyazan billah n'olwekyo werwaneko ngaobudde bukyali werwaneko ng'obudde bukyali nga tebunnabakkukyako mubiri ng'otoola shahaada ng'oyisa ekigambo kino ku lulimirwo ng'okakasa nti muhammadin salllahali wasalama mubaka wa allah ye mubaka eyasembayo okugamba nti muhammadin sal llah ale wasallama mubaka wa allah tekitegeeza nti nno ababaka aballa tobakkiriza aa mu busiraamu tukkiriza ababaka bonna la nufarriku baina ahaden minrusule tetwawula mubabaka wa allah tugamba nti nabbi isa mubaka wa katonda nabbi musa mubaka wa katonda nabbi zakariya mubaka wa katonda nabbi suleimaani nabbi nohu nabbi eliyasi nabi ismail nabi ishaaka nabi iburahim bonna la nufarriku baina ahadin min rusuli okugamba nti no la ilaha inallah muhammada rasulu llah obeera okakasa nti bali bonna babaka ba allah egoensonga gyetugenda kutunulira kumund oguddako eyokuba nti nno allahu aza wajalla yatuma ababakabe bonna nga bajja nekigambo kimu لا اله الا الله بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا تشاتامبلا نور جندرو افي اولو تونيلو لا اله الا الله كونديو غوجا تجا كنتاندي كيلاو كوموتو بلا اله الا الله جميع المرسلين الله عز وجل يا توما ابابا ga bajja ne mesagi emu laa ilaha ilallah eiyo kisinzibwa mubutuufu okujjakoja aa tugenda kukomawolwaliro nga wetujja okutandikira nomut ogwo insalanattekemu abo abawulira ebigambo nebatwalamu ebyokka ebyomugaso ebirungi byona biyitide ku lumi lwangena bulijjoyansbef ezibaddemu oba ezire mu bigambo byange ezo zange enanze ibuliisi yebuzaabuza nekuletera kioltakiriolsingam na ikybadyaala okwogera nayenekifuluma bwoba osanzemu ensobmddwa allah eyensbyaneanaaaeraginsonyiwa at eramuwanjagira aleme okugifuula ekibuza abaddube ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته